ate ettaka lyetugate kulinkayana so atambi James agenda kuba tulambululira mu waliwo abagudde amaliri duro tulina okulondako omuwanguzi oba akwata ekyokubiri so tugenda kubanga tubagulira etteekateeka tetwagala mugambe ate gundi sibabamu kukusa ne bamuyisa mukamooli wano wenyini wekiggwera James biri mundu okusinzira ku yagase atugambe ekisa kye Emma owa Vipers ne Liverpool afuna obubonero 9 ne tubeera ne Seruyange John Vipers Man U afunye akabonero kamu Nicky Michael Julius Onupala Arsenal afunye obubonero 14 Sekalongo Moses Vipers Juventus afunye obubonero 18 Kawoya Shafik Vipers Chelsea obubonero 3 Semugenyi Patrick SC Villa Man U naye afunye obubonero 3 Ekibanga kitegeeza Kisachi Emma ne Seruyange John Nicky Michael Julius ne Sekalongo Moses abo bawanduse wabula Sekalongo mukadde kano ajja kutwala ekifo ekyokusatu tugenda mu bibuuzo ebirala 3 bakwe microphone Semugenyi Sisoni obumwaka kwa 2005 klabu ya Police FC bwe yali ewangula ligi ya Uganda twalina ba top scorer babiri abasibagana bobompa Martin Mwanga ne Police Lukumba bakumwe Kawoya Shafik Express FC ngewangula ligi ya Uganda mu 2012 alina point meka Chiganye tugenda kibuzo namba 2 Rajab Semugenyi ngisa Mbuliro omuwendo gw'ebikopo bya World Cup ebyakawangulwa Ssemazinga South America obitemeeteme. Ebikopo 10 Brazil 5 Argentina 3 Uruguay 2. Kawoya Shafik Mbuliro omuwendo gw'ebikopo bya World Cup ebyakawangulwa Ssemazinga wa Bulaaya obitemeeteme. Germany nabina, Italy nabina, England kimu, France abiri, ebikopo. Kawoya Shafik Italy bina obadde mutuufu, Germany bina bituufu, Faransa 2, England kimu wewerabiddeyo wa 210 eggwanga lya Spain. Ekibuuzo namba 3 Rajab. Oyo bingwa wa mabingwa yenjawulo eriwo kati tuli mu bunnya tuli mu busaale ekisembayo njagala ombuulire Sir Alex Ferguson bwe yali ayabulira club ya Manchester United signing gye yasemba okusayininga omusembi gwa sembo sayininga ku club ya Man U gy'owakira twenjagala ani bamukwogere Kawoya ne wesimubuuza ebibuuzo bya Semugenyi abizeemu. Ladies and gentlemen, Semugenyi Patrick Kanzirize Ntambi Akazindaalo abeeko byamwogerako.
tuwaddemu Ssemugenya abeera muwanguzi wa Bingwa 2024 n'obubonero 42. Kawoya Shafik ajjaga namba 2 n'obubonero 33. Namba 3 Mubamuse Kalongo Moses n'obubonero 18. Twagala okubeebaza okubeera abafumu, twagala okubeebaza okubeera abagezi, twagala okubeebaza okukola research. Mukadde kano njagala kuyita mukama wange abe mukiibi ajja abeeko ebigambo by'abagamba ate oluvannyuma era ajja n'okutubuulira ekiddako kaki. Banaye mbebazizza nnyo tusooke tukubire ku ngalo omuwanguzi waffe wakawuza. Nsaba Kawoya yimirira. Nsaba mukubire Kawoya ku ngalo. Kawoya ono guno omulundi gwakusatu ng'atuuka wano. Naye kwebaza togwamu maanyi. Komaweera tuula. Kawoya oyo omwami owa Pion Tents akuwadde camping tent emu. Ate naawe ng'omuwanguzi naawe akuwaddeyo camping tent emu. Neyo consolation Kawoya nkusaba togwamu maanyi. Bassebo ne banyaawo njagala okubebaza ennyo ekisooka be Masaka okutuwagira nakyogedde emisana okunoonyereza kwonna kulaga nti ab'e Masaka mwe musinga okuwuliriza CBS kyonna era amaanyi gaffe gonna okuwangula eggwanga lyonna bitundu 6 biva Masaka mwe mutuwa amaanyi era naffe bwe kwongera okuba nga tujja n'okukola programs ezisinga. Njagala okwebaza bannaffe abambiransi Kawoya no camping tent yo yino naawe camping tent yo yiyo Julius Webala ebirala tujja byogera nga tugenze kwatire Morris alina byagabye. Nsaba tukubire ttiimu eno eya Ntambi mu ngalo ez'amaanyi. Christian Ntambi, Birimunda, Rajabu, thank you very much. Ebyange bigenda kubeera bitono, sirina bingi. Njagala okuyita munnange bwe tukola mukama wange omwami Chris Bajjabayira ye Chief Finance Officer era nga yakiikiridde Managing Director yajja otuyitira omugenyi waffe omukulu Minisita w'ebyemizannyo n'abavubuka ali wano olwaleero nga yakiikiridde gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka. Omwami Chris Bajjabayira. Neyanza nnyo Haji Bannamasaka muli mutya abawanguzi mwenna mbayozayoza mwebale kujja mu bungi bwe buti mwebale kutwagala era nga Haji bwagambye nti ekitundu kino kiri Masaka kisinga okuwuliriza CBS. Ekirala ekitulamu amaanyi nti era abavubuka tulaba nti muli bangi nnyo mu nsonga eno okunoonyereza kwetwafunye okuva mu UBOS okubala abantu abavubuka kwatulaze nti tuli bangi nnyo. So ennamba eno obungi bwaffe tubukozese tubugjemu ekirungi. CBS eyongera okuteeka amaanyi mu bintu ebikwatagana n'abavubuka naddala ebyemizannyo era ensonga lwaki akazannyo kano akabbingwa katambulira ku mizannyo ate nga twekalaginga nnyo abavubuka. So tubasaba mweyongere okutambula naffe mu nteekateeka zino. Omulimu ogwange ssebo gumpereddwa kwaniriza mukama waffe minisita era sijja kwogera bingi. Mukama wange ssebo ow'ekitiibwa Robert Ssemwanga tukusaba ojje oyogereko eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka. Ab'eggulu gye muli essaawa eno ndabira ddala nga CBS omulimu gwekola okubaweereza mugiwagira era mwebale nnyo mwebalire ddala. olunaku olwaleero Joyce
emyezi kumpi emyezi 2 oba n'okusobamu nga CBS egaziyiza ebyemizannyo era asinga okumanya asobodde okujja wano n'ayoleka okumanya kwe. Naye njagala obategeeza nti buli atudde wano olwaleero okuvuganya abadde amanyi era tuyozaayoza buli omu azze wano olwaleero ne yeetaba kubanga okutuuka wano kubadde kuvuganya si weewaawo. Nolwekyo buli atuuse wano olwaleero abadde muwanguzi. Naye olw'okuba twagalako omuwanguzi atya omu kyenva mulaba nti abadde asinga okumanya ate nga yazze n'omukisa yasobodde okukola ki okuwangula wano. Naye bonna bonna genza okulaba nga buli yali wano akoze omulimu omutuufu. Njagala okwebaza CBS olw'okuwa okumanya ekitiibwa. Akabonero akabadde wano kajjayo ebintu 1 oba 2. Ekisooka gwe kiki ky'osobola okuyiikiriza n'okitegeera n'okimalirako amaanyi go osobole okukikola. Olwaleero wano omusajja ono gwe mulaba akolera mu kikuubo naye yayiikiriza okumanya eby'emizannyo n'agenda mu maaso. Olwaleero omukisa gubadde kuki ogwe musajja wa Kabaka Kawooyo ono newankubadde ekirabo ekyokulaba takikola ki takirina naye ate ekirabo ekyokumanya mukirabye ng'akyolesa mu ngeri yonna esoboka. Era bw'otunuulira bano bombi ensi yandigambye